agenda. Yo mulonde waffe president. President olalero mbadde. Yaman. The meeting kabadde abrupt batukubide kumacha. Nenda banga obuvunaanyizibwa omunsi obuwummuzaamunsi gye community mpulirize. Era mpuliriza buli kibadde kyogerwa. Amalonzi bantumye nga baŋŋamba. Ngeze kugamba abatesitesi bakaluuka lukabeere eitha ka ballot oba ka mugongo era nga issue gye nazze okupuusi nga kyenzize kyokka okwogerako leero nzize banyonnyola nti abalonzi basaba kalukabeere eitha ka ballot oba ka mugongo nga bantu akaluuka scientific kabatawaanyaamu bakalaba nga akalulu k'enkukutu so kyemmanyi bakama bange bayinza oba bakibulidde katulinde reaction yaabwe kubanga ne babala kyabaddawagira ne fulemu kyabaddawagira ne mukunja kyabaddawagira yensonga lwaki leero wenzize ne kabako kyawagira ne ragapimpi kyawagira nzize ne looya wange mwami Ssekanjako tuwulirize nga tulina amatu abiri kyemba sitegedde bulungi naye asobola okukola ki asobola okuntangaazaamu akufulayide wateekayo okwemulugunyako n'osaba bakwerigisita wazifuna zonaeroya kati ate yayinza okuddamu kuno Ate ffe abayimbi ebyaffe biba nnyo byalaali kyobola babafaani abo twagala nnyo tukkirize public opinion yaabwe ngeze mu kalulu kano kubanga nabo bennyini webali babaddewo in service bebatuzadde bebatuleze bebatubereddewo mu mbeera yonna kanyongere okuteeka obwesiga mu bakama baffe osanga banaawuliriza okusaba kwaffe byebyo bibadde ebigambo byange singa banaagaana okukafulaka okukkiriza ekyo ky'osabye ne balemera ku kya santi sagala kuba negative kati tewalabika mu debate ne bagamba lwaki tewazze mu debate Baji ngamba on short notice nze munango mulimu gwange gwa kuyimba bambukinga before ate newala nnyo embeera eddawo nga sikoze kubanga ngimiti nze emirundi miki mingi ate ffe okuyimba emaama etaata kutuno tuli mu kalulu tulina okwefandingira tulina okugenda nnoonya essente ate zintwala mu buki muli gyo nze endala katosobola kuŋŋamba nti ate nkansolinga ekibuli kye nakwatirira on short notice so naawe nalabawo ekituli naye kyemmanyi nawe bakitegeera Bangambe mu short notice naye nina wenziruka mu kuziika simanyi oba nabasanga nabasanga naye kumpi nyinza isima waffe tuyimba Uganda yonna tuli mu mbeera embi nga tetumanyi nti kusawa airtime wangu wa 10 oba 12 ebbaasi ya 13 naye ate balanga kabako okuyimba eggulu kyanguwa wati bagamba okujjako e Kampala kuba Kampala we wali headquarters z'emiziki n'ekisembayo bannange tulina okuba feya bino kanakalulu ate era si kaffe k'abawagizi tulina abawagizi obbabuulira ekituufu kuba we tunabagamba ebyo mu basimu essaawa eno tubateereko voice note kuba voices tulina nnyingi tubeere feya kuba abawagizi baagala kulaba kintu kimu ng'akalulu kagambibwa nti kindi Saha alidde vice president we yegundi gundi yegundi newumeaa okubba tebasobola kubba kuba kanakalulu kali feya nti n'abawagizi kati essaawa eno ogamba etya bwogamba otya ne bwekagenda mu scientific ogamba otya abawagizi mbu nno Saha tebakalabyeko mbu bazi zino zambuse no tetwambusa bba tugende tulonde king Saha tulonde ate kanakalulu bannange
kaba na Uganda kaba wagizi be Uganda kaba yimbi be Uganda sika kiba kisoboka nze badde ntane mchalange muwandise kuba ampagira omuntu bwaloza anti King Saha atidde akalulu okusinzira ebigenda mu maaso aba mukyamu ate president azene mu meeting yawulire abalalwa kitebaze azene mu meeting the president is all over time nange saweno gana masimu kulika anagage anagange tuli ku time oh ruzungu ngade saweno I can express what exactly on my mind what you feel what I feel we are winners and we already ticked and we are celebrating chetuliko wano mwagala manema uli mwagala ante akaviri wado saze ka kalulunga ngawa tshifuzana oteka mukana nyi akaviri ke kanuke baita omukolo kwa Saha kwa nyuma omukuru aba munda muli Echile saka lulu kwe yongela yonze sitege dole songa Sembate Abantu bange, abalonzi bange bonna babadde bakkirizadda Nga tuli mu kulonda, tugenda kulonda Era nga nze neetegese kimugenda kuwangula kalulu Kyenzudde kiri ekintu kimu Nti ba opponents bange bonna bati Fakta abaddewo atambudde akoze ki, atambudde agenze Debates bili zonna tazibaddemu Which means nti yatunula ngalaba nti aa kande kere bitemu asobola okulaba ngakola ki ngakulembera abayimbi sindi nga sindi ye olwale wano mu meeting taliwo mu debate yaliwo na yaira abana bamugati kola ki umulamu nomulala akole ki nomulala je so olwale lonze mbagamba olunako olusaliddwawo olwale lule batugantu wetugenda okulonda kasalu tuka ne lweyongerayo ngenda kwerangirira bwerangirise bitemu noteso tyanga no luzungu lwade luganyi olwalero tuno tetuli mu English competition nacho inokola communication kakati olwalera aba Nigeria bonna basungu bonna bamanya oluzungu nawe kenyini ambuzo olwalero mbuza mu Luganda wali badombuza mu luzungu ne kudda mu luzungu chetwagala kutogera ku mtu naso bachikirira even if waliwo chance ya pali ya kakati olwalero mbulirayo hits zo luzungu mekaze tuine Uganda abantu mubabulire abantu bategere bwe tunagena mu parliament katogero luzungu sawe not communicating na abantu baffe abali ku ground abategera biki bye twogera munakulembera muti abantu abasoma ne uli luzungu yitu gata fina soko tunyimwe unayogero tanabo mbuchi Newe yongere. Okay, olwaleo kati gamba bwenti waluwe wetaga nti wetaga luzungu gwayagala oluzungu kola interview ompite ongambe nti kakati sebo addressing abantu mu luzungu luzungu tulwogere. Naye balonzi kyaba kutukiridde abe mulugunya. Abayimbi be makindye. Nuza mulimu bino ebintu tubijjemu okusanya. Bino ebintu tubijjemu okusanya. Ebintu tubitwale nga biri serious. Okuyimba kuno kwe mulaba kuvudde wala. Nti olwaleero ekintu kye twetaaga kiri ekintu eki twetaaga mukulembeze abantu abamumbo muli mu nzungu abalala mujja bugamba tomanyiddwa so mubuuze ebintu ebikwatagana na lwaki tetulonze meeting gye tubaddemu babadde nga batusomesa kubanga tubadde n'ekintu ekigamba nti akalulu kagenda kubeera scientific oba akalulu akokulonda ku mugongo Echo mbadde nzikiriziganya ne Saha 100% nga nange njagala kalulu ka mugongo era ekyo tukikkiriza totidde kuswala no embeera eri bweti nti bwe tumaliriza akalulu ako ako mugongo then mbadde nnyina ebibuuzo bye njagala okubuuza abantu be nesimbye nawo mbuuze Saha lwaki mu debate tojja lwaki ontya Lwaki in fact nsabye ati olwaleero kati ndozo owulira ebintu bye bayita nti booking ezo booking fe batu booking adda batu booking mu kuyimba batu booking mu businesses endala ze tukola naye olwaleero ekintu oba kiwadde obudde kiwa obudde nze ogwolaba ndi businessman nakola dda ndi musajja mukulu kati bwe nzija mu music okumaliriza tetunaba kumaliza bulungi kuba kyenjagala okusaba police board ntumiza lawyer wangajja nti akaluwe baddamu okwongerayo
nze kenyini ngera kwera angirira ojaba tomenye mateka abite mtu abitem anti kakati olwalero kiringa go lwalero bola banga boli teri mtu atayagala kitibwa erabo banyabo ngoli awo ngatoyagala kitibwa oli mu kifo kikyamu yagala ekitibwa ate naye wewe kitibwa ogende kaduruko okumugongo totyembe okufuira kulaini wangi tata okwerangirira ojaba tomenye mateka okwerangirira anti kakati olwalero baloyansi bange bagenda kuwandika bawandikire police board bebana amalo kuwandikira police board etuddemu police board bwena amalo tuddemu then tulabe kiche tugenda okola kiche tugenda okola omaze banga chinga tochayimba ebanga lye mazenga sichayimba siza kuganti maze banga deni olwensonga nyina audio studio nyina video studio ewange nzuku kabuzuku sine nyimba nagambe nyina audio enyimba chikumi nolwalero nsobola okudda ye wakanga nyina oluyimba ne nyimba nerero nsobola okutunula mu mwenga bwe muli ne nyimba so tombuza ati maze banga sembayo twabye sindi yakwetonda because yagamba takumanyi ensonga eno yabagase oba yakwetonderwa kwa tromwane live olwalero kino olwalero ekiriwo abayimbi tuina kwegatta sindi simu ina kutabu yona. Era kye yagamba nti tamanyi chanyiza nyo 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 lwenso nga ze namula banga jja paka kati wali atera mwagala nyo kuba nti wakabi obo kikegera abasajja abalala buli ajja nti tamanyi tetuli mu competition za kumanyika wabula tuli mu kulonda bakulembeze ba uma olwalero ekyo mbeerewo nga mukimanyi bitemu ebintu ebimbya luzungu scientific gwe okitegeero kye nga baga bitemu galonda scientific olwalero nyina ekintu kyenjagala okubuuza ombuuziza question omuntu omu akambuuza ekibuzo kimu emirundi esatu mbadde nkusanti kati era kyovudola bati nkugamba kyemba sitegedde lwaki mba nkikomentingako nze ngambye akalulu akali scientific sikategeera nze ntegeera akalulu akaliki akumugongo ngenda kukozesa olwalero mulimu ebibuuzo byotasobola kubuuza muntu mu entertainment era n'osinziira ne ku muntu ani akubuuza ekibuuzo so twagala tubuuze ebibuuzo era tuddemu ebibuuzo ebiri ku mulamwa yes neyaza